visto l'uomo di un uomo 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 di ma molto meglio, se io la posso portare a te, se voglio avere bene, ti so bene. Io tu vuoi, se non ti preoccupi, con una bella tua giacca, non mi sanno più bene. Ma non è bello, non va bene, ma che io vado a lasciare la mia bella, ma non va bene, tu vuoi. Your worship, the applicant
is charged with the offensive communication as the offense preferred and criminal libel. The applicant was presented yesterday to take plea before this honorable court, which he indeed took. Your Worship, in line with Article 23(6) of the Constitution of the Republic of Uganda, the applicant or the accused is entitled to apply for bail before this honorable court, and without any doubt, Your Worship, as per Section 75 and Section 77 of the Magistrates Court Act, indeed this court has jurisdiction to hear the matter for this bail application here before. Your Worship, yesterday the state indicated that inquiries were underway in the matter, for which we did not object to, and we stated clearly that we intend to apply for bail if we are doing today. Your Worship, Article 28(3) of the Constitution provides that every person shall be presumed innocent until proved guilty or until he or she pleads guilty. And in this case, the applicant has not pleaded guilty to the offense and only remains a suspect. Your Worship, this was noted in the ruling of Justice Stephen Mubiru in the case of Abindi Ronald and another versus Uganda, High Court ruling of case miscellaneous criminal application number 20 of 2016. And he stated that every person is presumed innocent until proven guilty, or he or she has pleaded guilty. And therefore, courts should not unnecessarily keep people in custody when the trial is still going on. If courts are convinced that the person shall appear for the next hearing, then it would be wise for courts to grant them their liberty until the matters are disposed. Justice Masaru Musene, in the case of Chiza Besigye versus Uganda, criminal application number 83 of 2016, also held that the courts, and I quote, have to consider the balance of the rights of the individuals, and particularly with regard to personal liberty. The same, Your Worship, was echoed earlier by the Honorable Justice Ogola, Principal Judge, as was then, in miscellaneous application number 228 of 2005, wherein the Land Justice noted that liberty is the very essence of freedom and democracy. In our constitutional matrix here in Uganda, liberty looms large. The liberty of one is the liberty of all. Your Worship, Section 77(2) stipulates the grounds under which this application may be granted within your discretion. Your Worship, Mr. Ibrahim Tusubira is a law-abiding citizen of Uganda who was on precedence and record called to appear before the Uganda police, record statements in the matter,
and also appear on the third, which he complied to, and he has clearly stated that he is a law-abiding citizen explicitly. He is here before you. It has not taken any trouble in his arrest, and indeed he will appear before you whenever he is wanted. Mr. Tusubira has a fixed place of abode at plot 92 Bombo Road, Nakasero 3 Parish, Kampala Central, which is within the jurisdiction of this Honorable Court. If it may please your worship, it's clear from that Mr. Ibrahim Tusubira can be summoned at any time, and he'll make appearances before this Honorable Court. Thirdly, your worship, Mr. Tusubira has presented substantive surety before you that will compel him to appear for all proceedings before has this he presented or is yet to present? He's going to present, but he has them. Your worship, the substantive sureties that we have who are present here in court shall be presented to you, if you may please, your worship. They include Mr. Bukenya Nelson. Can I have the documents? From the surety paper. Where are the sureties? They include Mr. Bukenya Nelson, age 41. I prefer interrupting the sureties. For all hearings on time and defend the case. Therefore, our humble prayer to this Honorable Court and to you that may you be pleased, your worship, to grant you of this man to Sobina, Court Ekiriza Ye Miriro. So mumbere yo kwebaza a koti olokwange kiriza mwami Tusubira tomanyinga isima jaja yeyimirirwe kakaluka koti aka emilioni 10 ez'obutaliiwo wamu n'abo abamweyimiridde. So tuyina essuubi nti bijja kutambula bulungi, naye nze ngezaako nnyo okubakubiriza nti neyisima nga banne nabagamba, please tone down, kubanga ebyokwewuwa mu makooti buli kaseera tebijja kukuyamba fenna. Naye njagala okukubiriza ne bali bannaffe nti tulabe engeri gye tutabaganamu mu nsonga zino, kubanga kyekijja okusinga okuleetawo obulungi n'obulungamu. Abayimbi n'abannamawulire mwenna mwetaagagana,
So nkubiriza bannamawulire temuleeta kontenti anakkakkanya bayimbi n'abalala boogerako, tugezeeko kubazimba n'abantu abazimbye ebwe yaabwe. Ate nkubiriza n'abayimbi nti bw'oba ofunyeeko ekintu ekikunyiiziza, kubira essimu munnamawulire omuga agobadde oyogerako wendi jangu naawe nkuweeyo bayi. Kuba nange siyawukana nnyo, nange nze omu ku bantu abavooleddwa abantu abalala, but I'm different maybe. Fenna tunyiga mu mugeri ya njawulo, naye tusaba Mungu ow'ekisa ekingi batuuke kukaanya n'okutabagana. Tusabira ne bannaffe abakyaliyo nti bwe banaavaayo bakole buli kisoboka wabeewo okukkaanya, okwewuba mu makooti olw'emisango egifaananako bwe giti si kyekiyinza okuzimba indasitule yaabwe wamu n'eggwanga. So twebaza olw'omukisa ogutuweebeddwa olwaleero okubanga kalanti yaffe yeeyimiriddwa oba afrika nti mwamitusuubira, n'abalala tubasabira nga 15 babeere nga beeyimirira. Njagala okubategeeza mwana bana ebiganda bannange nti buli muntu ng'omuntu azemali bei tutambulira mu kusowagana, ensobi zikola abantu ate ne zigonjola abantu. Njagala okubategeeza bannayuganda bannange na mwenna abamu nti kkiriza obagana buli muntu anyiiga, teri muntu atanyiiga muno mu nsi ate muli muntu atasobyangako, tutambulira mu kusowagana. Naye tewali kisinga bulungi mu nsi okukaanya, noma nti ensobi ebadde luddawa misiteeka ebadde luddawa, ono mumulaba nnyo buli kaseera abeeraako amaviiri avuma abantu naye yeetonda mangu ebitebinabakola ki. Ebiseera ebisinga ndaba asukamira nnyo buli kaseera abeera atambula misiteeks, naye ekigambo kwetonda ekigambo sole kitono nnyo naye ate kimala ebintu bingi nnyo. Fenna twali tusobeza ku bantu, twali tunyiziza abantu, naye ensi ekyuka. Mukkirize mugande bannamawulire, wadde nga mulina obusungu mukola ki, ensi ekyuka. Ojja kunyiiza ono leero oyita ajja kuwabira, naye togojja okunyiiza omulala akola ki, ajja kuwabira. So ate kkiriza obagana bwe tuba nga tukola music entertainment, twetaaga bannamawulire n'abayimbi namwe mubeetaaga, because mukola music shows, mukola music entertainment. Naye lwaki okukwata omuyimbi we Uganda still gw'onyigiriza gw'ovunza gw'okomerera? Ate nawe munnamawulire nange nkwetaaga, because mbakola music wange mwetaagako amawulire agatambula amalungi. So tukwatagane mu ngeri mwobenda, nakinnenyamiza nnyo nnyo okulaba nga Suna waali, naye ng'ate abakulembeza music industry tebaliiwo. Kibi nnyo. Osanga nti singa bakulembeza ba music batulalema n'abamuwulire, otusanga tutwanduse mu courtes. Bonnaliko ne genosale one day one time twali tunyumya, omanyi nabafunamu omukisa. Sometime bantu balanga muwala waabwe ne tunyumya nga tata n'omwana, ate era ne bantu balanga omuwabuza president okwogera ku nsonga zonziri mu ggwanga. Yaŋŋamba nti ekintu ekireetedde obwavu, ebimu ku beesa obwavu mu nsi yaffe, kwe kubeera nga tugenda mu makooti buli kaseera ne tuspendinga sente time na buli kimu. Because courtes zitwala sente, n'omukyala oba wa KCC yali ayogera nga wa statement, yagamba nti kasi yandibadde ekola ebintu bingi, naye ssente ze baliyirira mu misango mu makooti. N'olwekyo kyensaba nti babeererawo obumu awali bannamawulire n'abayimbi. Entertainment shows zitambule n'abayimbi era nga tulina okutambula, naye nga tukize tugaane ensobi zikolebwa Suna, naye muntu ng'omuntu. Esuna tali wano kulaba kaizi nti ali luzira nti oba ali kitalya, si kye kigendererwa kya Suna. Naye alumwa, naye muntu ng'omuntu. Twogera ebigambo bingi ebinyigiriza obulamu bw'abantu abamu bavudde ne mu bulamu bw'ensi. Fenna tubyogera ate tubikola. Naye ekigambo solo oba okugenda n'olaba munno, tuyitira oluusi mu kwogera, si mu bubi. Mu ngeri mwenda mwenna mumanyi kaizi, sigenda musabya musango, kubanga kye baliko essaawa ya leero kye kikyasinze okuba bubi enyo. Toyagalizanga munno okkomera eyo entana y'oku nsi. Era nnyolwa nnyo okulaba nga mako omukulembeze annuma okuba nga taliiwo ssaawa ya leero. Naye baganda bange tugenderera ebigambo byetwogera, abamu mujja ne mutujjamu amawulire. Nze waliwo omwana anjako amawulire ate n'alumba labadaba, n'ayogera byesoogedde, labadaba n'akola musajja watoola obusungu n'ayogera, ate n'akomayo wange the same time nange nanjako amawulire nga ndagata labadaba byayogedde. Nze nasanyuka nnyo magi okufumbirwa, lwabaddewo ebbanga ddene ate abakumi erispekiye, naye ono yanjako amawulire n'ayogera birala, n'alumba labadaba, labadaba n'addamu birala ate n'akomawo ewange, labadaba akuvumi. Mu ngeri eyo nange nnakola ki? Kwatakinga oli okubanga kyondaze. So tubeere n'enkolagana bannamawulire n'abayimbi. Bino byonna tetwandituusayo singa Uma yatuula naye ne silumba kitongole ky'abayimbi, naye abakulembeze b'abayimbi singa baatuula ne bannamawulire ne tufuna enkolagana ey'obumuntu, omusango guno guliwe balwa basuna mbala yetukole watunewatunewatu tuleme kutuuka wano. Kuba tumala obudde tuwestinga time, tuwestinga sente, baganda ffe bali mu bulumi obw'ekitalo. Kuba njagala mbabule bannamawulire mwenna, naffe aboogera ebigambo sijja kwejjamu, kino kibale kyakuyiga kaye
Teba kulimba nti waliyo muntu wano wadde ogamba case nti oli wakabi oli wakabi agambye case nti munange leka nkusulewo olwalero vayo never case yali mukomera yali mu bulumi ne banne bamako bawako olengeremu oba endala tewali agambye nti leka nkusulirewo so mukkirize ensobi nti case yayingira suuna too much bwetutakkiriza ensobi oba mistakes eriwo tetujira bigonjoola mwenna mwali mulaba akatambi nago bavuma naye muntu alina abazadde n'abaana tuyingira nnyo bannaffe ne tuyingira abaana baabwe bazadde baabwe ne famiriezi zaabwe zitabiri namu baganda bange bwobanga kweyingira wayingira nano nja kukusanga nkambe nakuyingira ne muganda webitwebinewebiti ntubimale kubanga abamu batambulira mu badi abayimbi bamu batambulira mu badi abamu batambulira nakola akabadi ke nga ayagala kayisawo oba oluyimbo bakisyo baki naye tukkirize tugaane waliwo omuntu gw'oyingira n'obeera too much tulekerewo okuyingira abantu kiri too much. Okay. General kwebazizo maze chinkwasiza omukuru ononze onero ya wasuna. Muze yono namulaba ko walilo esuna ngaleto musango. Chemba den kusaba ngambira muganda wange nzo omuku bantu basinga okwagala suna. Era chenjagalo mwebaza namukubira ko nganjogedde no mukungu omu bakezi je bakolera. Na ngamba anti wisdom ngenda kujjo okogera naba abantu kubanga ko respect. Yes, nechemba densaba sebo, mtege denti nga 15, mwagala muje mwozo musango. Mbadde njagala kusaba lawyer. Eno, business jetukola, tutambulira mu showbiz business. E Kenya ne Tanzania ne Rwanda, lwaki abayimbi bayo baje Uganda buli naku nkulu Easter wabaje Uganda. Kubange wabwe tewanyuma, otegedde. Yes, nze nsubira mbadde nsaba ngambire muganda wange. Nti petwe tonze zenyina chimche nayo gedde namusabe namugamye nti muganda ange suna bwaga manti no ina abachalo baba kulu simayi bitya ze bampe kwaganga nchikola mu ngeri eyo simulu basikola ki next singo obukulu mbadde nkusaba kino choyo gedde nga 15 tutandika kuoza yes obujulizi we bulinze nalaba katambi suna yakandaga saka malako ebya ddala kaka okay nange nanyiga nembadde nkusaba tuleme kuchitwala wala odeyo kuvubire ogamenti nga 15 tugenda kutandika okukola ki wango olaba kati olaba abayimbi ba Uganda shozi zaabeeranga wano e Uganda suna akimanyi nga twogera ku bakongo twogera ku baani kati shozi genda kuddamu oli agamba temulipoti nga kuba nayo bayimbi ba Uganda mwogere ku Bobi Wine Bebe Cool atanyiga kamilioni atakokka kubanga kati kamilioni fena twamuyingira nga afukamidde so bino byenkugamba nkusaba onyambe wakati kyemanyi suna munyimbi onyambe kulwa industry kulwa abaana abayimbi abaveeyo otugambire suna muleme kujjano nga 15 kusiba muyimbi kusiba munnamawulire kuba munnamawulire oyo mulaba NBS esobola okusalawo kimukalisa n'agamba saagala muddemu kwogera ku bayimbi ba wano Douglas n'atandika tulaga ba Beyonce ne baani mu myezi esatu walayi bannayuganda bamanyidde okwogera ku ba Beyonce ne ba Wizkid ne tulakaba n'abaana oba ne tusigala kwogera ku Bobi Wine ate yakikuba nkusaba busabi nkwegayiridde ekirala njagala suna amanye kotoraba abaana bongaye babasibye muzeyi katinza kugamba ebyalo munnamawulire ono w'omukwata ng'omusibye n'omugamba jangu wetonde mbannamawulire emirundi nga 10 osuula omulimu gwe tagenda fuuka looya nkusaba ebyo those are realities fena tumanyi yamuyingira naye tumekulemezaamu nnyo kubanga kati suna ye asobola okubanga ye yakimala asobola okubanga tayagala kuddamu kufulumya nnyimba kuba competitive naye abaana abaddako nze nkusabanga mukulembeze ky'obonyamba sebo taata nefena twagonze abaana bagambe betonde abaana babanga bakola ensobi bagambe betonde sikivve genda ku TV mwawe wakolera ensobi wetonde okirize ensobi yo osonyiwe tewali ayagala muntu okubeera mukomera era tuva olaba Beiru tetumuwakanyiza tewali abaagaliza komera Beiru tetumuwakanyiza kubanga tubaagala ngaki naye twagala bayige oyige omanye nti tosobola kulumba muntu okumuvuma kikyamu so tuba tusindika message nti wabeerewo okucyukacyuka mu journalism wabeerewo at least omuntu muyite mujeko interview tetuli against okwogera ku bayimbi naye muyite omujeko ki interview yeyogerere naye bw'oda ku TV n'omuvuma ebivuru bye babayingirira 12 banaye kiba kikyamu oba otataganya brand ye oba business ye.